Aba NRM mulekere awo okubeera ejjirikiti nti mwe abasuulwako buli mbwa ebeera yafudde. Mulekere awo okubeera kasasiro nti mwe abasimpasayizinga na buli gwe bakwatidde mu mivuyo. Oluusi mwetegeererangako olw'okuba Bobi Wine yali mu kino, kati ono ne bw'aba yakoze mivuyo tukifuule nga kituufu tumuwagire ku ki? Nga n'abeera ekibuga babanja, mwe mwefuula abalwanisa gavumenti bwe mwegabira ensimbi. Abasomesa bafuna omusaala ogutasobola na kuweerera baana baabwe. Abasawo babanja. Abapoliisi basula bubi nga mbwa, basasula 350,000 ezitasobola na kugula kyamisana na kyaggulo okumala omwezi mulamba. Mwe abeefuula abalwanisa gavumenti, mwe abeegabira ensimbi ezandiyambye omuntu wa wansi. Mpuuga kwata ssente z'abendi ozizzeeyo. Kwata ssente zigaze abantu abalala si ggwe. Ofuna buli kimu kyonna mu gavumenti. Oli musajja mugagga, tewandibadde mu mivuyo gino. Oli musajja mugagga, olina amasomero, olina buli kimu kyonna, oludde mu byobufuzi, oludde mu paliyamenti, bakujjanjabira, bakusomesa n'amafuta gafuna ku gavumenti. Naawe n'otasaasira ssente za muwi wa musolo. Mbu Kayanja tuyimirire naawe. Tulina bye tugenda okwawukanamu. Nze siriwo NRM, nze siriwo NRM kufuuka jirikiti kusuulwako buli mbwa. Yambo ekyo tusisimpasayizinge nakyo olw'okuba Bobi Wine yakirimu. Amazima amatuufu gabeere matuufu. Abaana baana abeera ekibuga wano babanja ssente empya n'enkadde. Tebannazzaayo na baana baabwe. Abantu abanaku abafuna 7,000 babanja eggwanga lino. Mwe muli eyo muli mu kwegabira ssente. Mulina privilege ezi zonna kuva ku mafuta, bakuwa n'emmotoka, bakuwa na biki byonna, era gwayagala n'ez'obwereere ensako. Gwayagalayo n'ebitaano. Munze Kayanja nfuuke ejjirikiti, buli mbwa ebeera yafudde eyo, buli gwe bakwatidde mu mivuyo eyo mpolereza, bwe muba mungobamu NRM mungobeemu. Kwatamu katono, gino emirimu gitambulirawo. Twetaaga abawala n'abalenzi kola mu ggwanga lya Kuwait, bakola mu mawoteeri. Kuba ku namba zino wammanga: 074 06 72 68 4 oba 076 4 17 45 27. Twetaaga abawala n'abalenzi kola nga ba waiter ne ba waitress ne ba cleaner mu ggwanga lya Kuwait. Salary ba cleaner eri 1.5 miliyoni, salary w'aba waiter ne ba waitress 2 miliyoni. Bakuwaawo okusula, bakuliisa, transport, obujjanjabi. Mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka, ekyo kibadde tekiriiwo. Contract ya myaka 2, mutambulirawo, interviews zigenda mu maaso. Ate abakulu ba Staff Eva Uganda babagambye nti ssente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko twesangeyo. Bwe muba mungoba mungobe misana ttuku, ne sigenda kulaba ggwanga lino nga libbibwa. Nange nteeke wali engalabi yange. Ng'omusirikale owa poliisi abonaabona asula ng'embizzi afuna 30,000 mu egi. Egi. Omusomesa. Bano abasajja abalina privilege ezi zonna babagulira okuva ku underwear, ku mmotoka n'engoye bazibawa. Be beeyongeza essente z'omuwi w'omusolo. Mpuuga kwata ssente ozidivertinge zigende mu poliisi. Bazongeze abapoliisi. Nabo baservinga eggwanga lino. Mwe abeefuula abalwanisa gavumenti ate mwe ababba essente. Kati mugirwanisa ki nga mwagala nsako? Mwagala migabo? Mwagala busiimo? Mwerimbise mu kulwanisa gavumenti n'okulwanirira omuntu wa wansi naye nga mubba bubbi ggwanga lino. Aa, nze siri jirikiti kusuulwako buli mbwa. Ekyo nedda. Ekyo nedda. Bwe muba mungobamu NRM nfuluma misana. Naye sigenda kubeera awo aa nti ono aa olw'okuba ono yakirimu. Ki ekikyamu kikiriko? Amalwaliro temuli ddagala. Lwaki ssente tezikola ebituufu bye zirina okukola? Bano abeefuula abalwanisa gavumenti be bafuna essente ezo. Bameka wano abalwaniridde gavumenti eno? Aba ne baagireeta bennyini mu buyinza. Abaazirwanako bali eyo tebafunanga wadde obusiimo. Bano abeefuula abalwanisa gavumenti ate be beegabira omusimbi gwa gavumenti. Mbu tutunuulire ebyo tusirike? Aa, nze siri jirikiti. Temugenda kunsuulako mbwa zifudde zimbye embuto. Sigenda kusuulwako mbwa efudde. Mpuuga kwata ssente z'omuwi w'omusolo zizze mu gavumenti oba ozidonatinge mu poliisi abasula ng'embwa nga bafuna omusaala ogutabamala. Zidonatinge mu basomesa ba pulayimale. Ssente ezo zidonatinge zigende mu bakozi ba gavumenti abafuna obukyolo, aba KCC. Naye mmwe abasajja abagagga abaludde mu paliyamenti